Ito tukufetuche yongereo na maudile gafagale lo elanga kakati abalunzi mu district ya Adjumani wetu ogele elanga bajaganyanga chimezizo kwenjala elanga bola wazina guntese oluvanyuma lwa President Museveni okubawa embuzi esoba mu lunana nga zino za kubayamba ko mu kwekulaakulanya wamu n'okulaakulanya ekitundu gye bawangaalira. Embuzi zino omukulembeze w'eggwanga azisiza mu kitongole kye yasawo okulwanyisa obwavu mu bannayuganda okuva maka g'obwa pulezidenti ekimanyiddwa nga Poverty Alleviation Department. President Museveni nga ayita mu kitongole okuva mu maka g'obwa pulezidenti ekya Poverty Alleviation Department kye yasawo okulaba nga ajja bannayuganda mu bwavu akyagenda mu maaso n'okugabira abantu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo embuzi nnusu Bulaaya basobole okwekulaakulanya. Lera abaganyuddwa mu nteekateeka eno ba mu disitulikiti eya Adjumani ng'eno awaddeyo embuzi ezisobye mu lunaana nga zaakugabanibwa abantu mu magombolola agawerera ddala ana era ng'enteekateeka eno ekulembeddwamu akulira Pad Joan Kakwenzire ng'abadde n'omwogezi w'ekitongole kino Haji Sulaiman Walusimbi wamu n'amyuka RDC wa Adjumani Agumpale Alami wamu n'abakulembeza abalala. Omukolo guno guyindidde ku kitebe kya disitulikiti ng'abafunye embuzi zino mubaddemu abavubuka abakadde kwessa n'abantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe. Haji Walusimbi ategeezezza nti kino kye kimu ku bisuubizo President Museveni bye yawa abantu ba Adjumani ng'omu ku kaweefube gwaliko ow'okujja bannayuganda mu bwavu ng'ono akuutidde abafunye embuzi zino okuzirabirira obulungi. To help in this war of poverty alleviation. He has already met his pledge. He has already sent 595 goats. Yo mkungu Joan Kakwenzire anyonyodde ku gyenvuddewo ekitongole kino ekya Poverty Alleviation Department kyagamba nti kye kyazaala project eya Parish Development Model nga nokoddeyo ebitundu gye baakagaba embuzi ekika kino nannyonnyola n'engeri enteekateeka eno gy'egenda okuganyula bannayuganda. Kirowoozo kya pulezidenti si kyange. Kirowoozo kya pulezidenti bwe yakinkwasa ng'omuwi w'amagezi Parish. Tulabe oba tuyinza kugoba obwavu mu kituufu mu kifo ekitono kati nze nasanyuka ne tutandika okutondawo ekintu kye tuyita parish. That time we called it modo parish kyatandika nga modo village naye ne tukigaziya ne kifuuka parish. Agamba nti nga tebannagaba mbuzi zino basooka kusomesa abo ababa bagenda okuzifuna n'alambulula ne ku bisaanyizo omuntu aba agenda okuzifuna by'alina okuba nabyo ng'awadde bannayuganda amagezi mwe bayinza okuyita okutumbula ku nnyingiza yaabwe. Katusoose kumusomesa lwaki omuwadde ekintu ekyo kikiba kiyinza obutakukolera kubanga omuntu alina okumanya ente yagenda kugirabirira atya. Abakulembeze mu Adjumani basimye President Museveni olw'enteekateeka eno gye bagamba nti yakubbulula abantu bangi mu nvuba y'obwavu mwe batubidde. Kugamba twebale nnyo webalire ddala kutwa programme ye RDC Alami yeyamye nti wakulondola abantu bonna abafunye embuzi zino okukakasa nti bazirabirira bulungi olwo n'abalala basobole okuzifunako. Don't think we shall not follow them up. Rasikanya tukalele alosaku amavu. Come to your home anytime to check the goals that we have given you today. I'll check. Nzee Aneti Namatovu, Kulwa Kesi TV, Agalera. Webali nyua neti na matovu tuongera kusima mukulembeze w'eggwanga olw'ente kateka jataddewo ne kaweefube gwaliko okulaba nti asitula bannayuganda okubajja mu nnyanga y'obwavu gye balimu ensangi zino. Kakati KCV agalere kyagenda mu maaso.